Butereevu bw'owulira emigudo oba ebikuba tobuuza nti ku kizigo kuliko omwole, emyole, kwandibeerako enfubitizi, kwandibeerako emmangala oba kuliko bidaalimbo. Era kyonna ekiba kyekuusa ku migudo ebikuba ng'emisu obeera obimanyi, giba misu kituufu teguli nnimye. Kale oba omuyiggo guli nnimye, saagadde kwesumagira mu bigambo ng'omusagga gwa Nakkolyo. Akasimbadde ng'entayi. Mbalamusaako yonna gye musinziira bannange, ekitembe gye kyewunzikira n'enfuluta gye ziggweera. Kale nteredde wano okufaananako enkuuma kibira oba munnange entawumba bweterera mu kitereka ag'ekalungu, ate okubalojjera oba n'okulombojja ng'ow'ebbango alombojja ensozi. Olaba omugenge yeeyunetu nga ku ngalo kwasigalako ensajja, ate bulijjo olaba omugagga atwagga nga kye yatindika emitala kyengedde. Olwo naawe oba olina okumanya ekyo. Nze Munnabusiro Saava Bosa Musisi Sengule 2022. Mwebale kujja, muli bayitirivu nnyo, muli bansonga nnyo, muli balungi nnyo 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 abagoberera wano. Ate bwe tuteekayo emisomo ne mujja, bwe tuteekayo ne mujja, kubanga mwasubscribinga. Kale nno naawe bw'obanga gwe mulundi gwo ogusookedde ddala okujja ku mukutu gwaffe guno, kusaba osooke osubscribinge, koona ku kade. Bw'omala okusubscribinga, koona ku kade okakase nti buli lwe tunaateekayo omusomo omulala ojja kudduka zambwa ojje ogwerabireko ate oyongere okumanya, kubanga munnange lijjo bagamba enkumbi bweggwerera baginaazaako n'agafunda gadda ku mwala. Kakati nno munnange nkuzigiridde, kyekyo awawooma enkolo tewasigala kalu. Kati tutambule bulembwe ngeri ya butalekana nga ssonko na kkovu, awagumba ennume n'enduusi ate awagumba ekkovu n'essonko. Oyo Munnabusiro. Kakati lwaleero nzize tusome ku mulamwa guno oba essomo lino. Ndaba nnyo abantu nga beebuuza amakulu agali mu kigambo okukuba ekiyina. Okukuba ekiyina kye ki? Oba ekiyina kye ki? Kakati nkuzzaayoko mu biseera biri eby'edda, bannakabutuzi bwe baageranga ebiseera eby'okusumulukuka bituuse oba ng'asemberedde okuzaala, yeesibanga ekiyina eky'olulagala ng'agenda mu ssanya. Kakati ssanya kye kifo ekitongole abakyala gye baazaaliranga. Mu bufunze gamba nti ezzaaliro ery'Omuganda ery'ennono ssanya. Kakati yagendanga mu ssanya oba mu zzaaliro eyo, lyabanga nno mu lusuku, oluusi mu muti omunene oba omutuba ng'ogwo mu kibanja nga bwe baateekateeka eyo, ng'ayambibwako mulerwa. Kale yagendanga yeesibye ekiyina ekyo eky'olulagala. Kati bwe yamalirizanga okusumulukuka oba bwe yasumulukukanga bw'ati bepaba, nga yeesumulula ekiyina ekyo eky'olulagala ng'akikuba ku mwana nga bw'alaamiriza ebigambo ebirungi. Okugeza, obeeranga mukkakkamu, obeeranga omuntu omwetowaze, obeeranga n'emikisa. Kino akikola kubanga aggulawo emikisa gy'omwana oyo egiva ebukojja. Emikisa gisibuka bukojja. Ekyo obadde tokimanyi, nakyo sooka okimanye. Kyova olaba omuntu bwe biba ebintu tebigenda bulungi nga waliwo oba ebisobye, asooka kutereeza byebukojja. Afuba okulaba nti atereeza ebyebukojja bw'aba waakutereera. N'olwekyo ekiyina kino kiggulirawo omwana ekkubo n'emikisa mu nsi, abeere omuntu eyeegombesa, muntu omwetowaze, omukkakkamu, omuluŋŋamu, akulenga mugolokofu bulungi. Kyova olaba omwana omumagalavu, omubambaavu, omwana tali mukkakkamu, bamulabira ku mbeera eyo ne bagamba ono oba tebaamukuba kiyina, kirabika ono nno tebaamukuba kiyina. Yandibeera nga tebaamukuba kiyina, nnyina teyamukuba kiyina. Era wano we waava n'enjogera egamba nti omwana omubi avumaganya nnyina, nti oba nnyina teyamukuba kiyina. Kyekyo bw'atyo bw'amuvumaganya bw'akola obubi. Okukuba ekiyina kwabanga kugendereddwamu ebintu bingi ebyekusifu, naye nkuwaddeko ebisinga obukulu. Abeere omukakamu mu nsi era omutereevu, kimutereeza, kimuteerezawo nga yakagwa ku nsi. Kyekiyina kwe tuyita okukuba ekiyina. Ndowooza oyizeemu. Subscribe, like, comment, share nga bulijjo. Mukutu gwaffe tugulagirire n'abalala nabo bajje bayigireko wano ebintu ebirungi nga bino. Mbaagaliza bisinga, kambagaliza ekiseera ekirungi era mweraba.